Tukwanirizaako ku yo Celebrity Jazz gyebale gy'otussaako engalo siibye otya osuze otya omulungi wange. Ah, olunaku lwa tukeetera amawulire mangi nga muli Full Figure ky'akoze Diana Nabatanzi ne Lwasa Nkoko baana kyatalangidde Nabatanzi ate takomye awo abuukidde maama wa Chicken Chicken naye banange Full Figure tegakuleetedde Zahara tetumuleseeyo ate Nyamutooro ne Kenzo nabyo si birungi nabyo byo tubikuleetedde mu maaso awo. Tutandikiddeko ewa mukyala Full Figure ng'ali ku Diana Nabatanzi nga bwe yatomera ono mwewulirireko. Nze njagala mbabuulire wano waliwo omuwala nange gwentunya ne ŋŋamba nti omuwala ono singa mukama omuwala ono nga mulungi essaawa zonna ndibadde embaga ze tugendako twandibadde tusimbaku embaga dana n'abatanzi buli muntu yandibadde agyogerako mu byafaayo. I'm fine, how are you? Yagenda kutomera mangala ya musajja yina kasala kalinga embalabe. Teri dana nabatanzi ne bwanaaba ne bwayambala engoye ennungi simogerako mu bubi kuba mwagala naye annuma bannanga amagulu gatutunda obusolo bututunda naye omwana yeyagalira ekiwemmene ku kyekisajja ekimpemempeme ekiziringu ne bwekyogera olaba nga kitobaana bwe kiri olaba nga kimenkuka bwe kidongo olaba nga kisamaala ne bwe kiyima olaba nga kiyimira ku mazi ne bwanaaba takyasobola kunaaba lwasa n'amwemalako ne bwe yegwa pafyumu kanaana yagwa mu toyi fuuti aga n'omusajja ow'obukitiibwa ayandyagadde okumuwasa buli lwamutunuulira n'alaba sikaati ye alaba lwasa alaba ebikolobero bya lwasa omusajja nenyinyala naga sikoza lwasa we yakoza naye nga tewali muntu gwosobola kunenya thats life olaba emotoka zezikola accident n'abantu tutomera abantu tutomera naye njagala mbabuulire lwaki ndese example eyo mwagala omuwala we simwogerako mu bubi naye lwakuba nti nkyese kubanga mwenna mukimanyi omuwala agezezako okukuuma ekitiibwa kye agezezako okusirika agezezako okweyisa obulungi agezezako okukola buli kintu omuntu kyalina okukola naye buli muntu amulaba bwati fesi ennungi eyo alina okuteekawo ekiraka kya lwasa nogamba bannange oba naliko ki oba nali mbadde ki naye nga sikwejusa nti mububi wejusa mu bubi ekigambo laavu tebakiwabula nze siwabula muntu ali mu laavu buli wawabula obeera ali mu laavu gwe obeera omubi obeera mulabe we omulekanga n'amala kutomera neyeekoona kati bwe tuvaayo munansonyiwa okumwogerako bambi anuma kubanga muwala mulungi naye nebwayambala olugoye olw'emiyoni. Ate nga tuvuddeko ne tuddako ew'omwami Eddy Kenzo ne mukyala we Nyamutoolo bw'alabiseeko ewamu mu by'okulonda bino ne wabaawo omukyala eyabalabye n'atenda Nyamutoolo by'ayitamu biibino mubyewulirireko bambi. Baana mmwe mukadde wange Nyamutoolo nga akozze. Baana mmwe ndabye Nyamutoolo nze mbadde mmanyi mukazi y'afumbira abantu ba nrm emmere nga bali mulaale kumbe Nyamutoolo. Bannaye Kenzo otuulako wansi n'omukyala ono n'omubuuza obuzibu buliwa omukazi nga akozze. Ennyumba mukyalimu ebifaananyi bya Rema n'eby'abaana ba Rema? Bye bikozze omukazi ono buli bwabitunulako banange omukazi akozze omukazi afanana bubi ogamba yakwata mu bizigo ne bimwokya banange omukazi ki ekyamusazaako enviiri ono Nyamutolo wali olina enviiri nga olabika bulungi nga era mu bantu be nrm yegwe embooko eriyo banange ofanana bubi. Bannange Kenzo omukazi oba omusuza ku miti buli ddakiika. Kendeezaamu. Banange omukazi akozze. Bannange omukazi ne bw'atunula mu bantu atunula nnaku. Ate tali lubuto naye oba obuzibu buvaawa? Oba Kenzo walya looni ng'omukazi ono y'asasula looni ze walya? Bannange omukazi akozze. Omukazi weebuuza ekyamusazaako enviiri. Tokitegeera. Banaye Kenzo tuula nomukazi ono omanye obuzibu buvaawa. Oba kyetagisa kukyusa kitanda nga ekya Rema kye kikyali munju kijjeemu muleete ekirala. Omukazi afaanana bubi. Nze mulabye obedde. The most stupid thing I've ever done for love, I cried for a man. For the Kyazike. Do you guys remember that guy that I used to date and you called a Kyazike? I cried for the Kyazike, but I wasn't crying for him, for the money. My account, my money was going. I had to cry. Ate ye nga tuvuddeyo wa Zahara Toto okudeetinga ekizike tuzeeko ew'omukyala Full Figure atabukidde mama Chicken Chicken amulangidde obwamalaaya. Bannange wuuno mmwewulireko Full Figure nno naye si mmere kulya. Okyaswala omanyi atayogera teyejjusa ate ebiseera ebimu sirikangako. Watugambye wazaala omwana mu P6 mu P7. Gwe omanyi omuntu wa P6 okuba nga oyendeguza omanyi kyekitegeeza? Omwana wa P6 baali batandise okukola ng'oli muntu. P6 baali bakuzina ng'oli wa nnyoko. Iwe malaaya, super malaaya, kakundiri malaaya. Olaba bw'oyokya tunda bitoyireti sirikako otama. Kati olunaku okola vidiyo nyaku ttaano wafuuka celeb. Olowooza oba celeb babulya? Tuulako wansi kakazi ggwe. Wakwata eyali bbawe yakuzalamu n'omukunkuma oti olwana ne lumukunkuma bwe luti, owagira olwana lweyisanga lusiyas wakenyini. Ozze ku TikTok ofuuse emmenkwe kuba onyiga obuviiri weeraba nga omuwala omuto. Totutama. Kati otandise okwekuba ziri zennyini zebayita embi. Wazaala oli mu P6, batandika okuzina nga oli mu P5. Ndowooza oli mu kwerabisa. Oyokya, oyokya, tewali kyakwese ku.